Yep, we are trying tugezaako omukundi ataseera so nze bwe nali mujja mu kyalo bibiri bemanye ebiyinza okumalawo stress kumuyambako okudda ku TikTok mu mulabe ng'akola content we then n'okudda mu music we wano we tutuuse nga bw'olaba kale sooka owuliremu nko wano. Abalabe bange balekewo bannabeko bwenjaka ng'ebimyanso emitima gye bakube ku lwekyo oba ndwalize n'ebirwadde bikamfunirayo ne kalava kalungi alisimati anyumira engoye olw'emitima gye bakube betutu tuvimbe tweraga amapenzi mutumbi tobasanyawo abanwanyisanga Mungu bawangaze abalabe bange balekewo bannabeko bwenjaka ng'ebimyanso emitima gye bakube ku lwekyo oba ndwalize n'ebirwadde bikamfunirayo ne kalava kalungi alisimati anyumira engoye olw'emitima gye bakube betutu tuvimbe tweraga amapenzi mutumbi tobasanyawo abanwanyisanga Mungu bawangaze ledemuko musimi bawangaze tobasanyawo abanwanyisanga Mungu bawangaze ledemuko musimi bawangaze gye wanzija wala kimanyi nawo ndaba negyendaga masera komanyi tondeka kuswala natera abalabe bange balinze okuseka sirina manyi talwana nabo nimunafunyera nawe bakutte biso bagala kuyiwa musayi babada mbakutte biso bebakanywa musayi tuseka n'ab'emisana ekiro be batunywamu emisayi balinga ebisanyi balya tebakuta buli kamu bakalya balinga obusayi tobasanyawo abanwanyisanga Mungu bawangaze ledemuko musimi bawangaze tobasanyawo abanwanyisanga Mungu bawangaze ledemuko musimi bawangaze abalabe bange balekewo bannabeko bwenjaka ng'ebimyanso mitima gye bakube ku lwekyo oba ndwalize n'ebirwadde bikamfunirayo ne kalava kalungi alisimati anyumira engoye olw'emitima gye bakube betutu tuvimbe tweraga amapenzi mutumbi bakutte ebiso bagala kuyiwa musayi babada mbakutte ebiso bebakanywa musayi tuseka n'ab'emisana ekiro be batunywamu emisayi neyali ayagala okunzita luli Mungu bawangaze abatusimbira maloko tufe nga tukyali bato bawangaze betwayamba olwamala ne mwefuula Mungu bawangaze abatulyamu enkwe twasirika naye twamanya bawangaze kati mubeerewo temufanjagala munda Mungu bawangaze bambite mupapa kufa mulina okundaba bawangaze ekisi wange topapa kufa olina okundaba Mungu bawangaze bambite mufa mubeke yafulu mwekume bawangaze balindirira Yesu tebawangula ensine bweba ngekaye tebajiduka linda Yesu linda Yesu alina manyi akakola ki agayamba